Katino tukole kedeka sinema. Tugenze kabi ya fauna chemo kadekano. Wanoba tugambi mwako gwa lukumu enda china na mukaga. Government yaba musibira mubwa. Batu za taba mirukanga batesa. Buchewe bagendo kwa vuwazamu Uganda eno. Kutwale byobugagga byayo kwa zino jite matima mbitundu. Era wano nga batugamba nti Bosco yali kabwejjumbiri yali akulembeddemu ekikoosi kino. Yasooka kweza mataka g'abantu amakolero ogasseko n'ekisaawe ky'ennyonyi. Emyaka kumi nga giyise yali byabbye tebimumaze n'agattako okwewola amabanja ne gatuuka Uganda mu bulago nga tejja na kusobola gasasula. Wabula olw'omululu nga gujja gukula batugambye nti yasindika basajja be buli kanyomero konna akasobola okugibwamu ssente ne luba lwataano nga balwetaaga mu lugye ku batunzi b'ennyaanya ababoodabooda abasindika ekigaali n'abataxi mbamunyeemunye kubanga twetaaga ssente. Wabula oluvannyuma lw'emyaka asatu abantu nga beekyaye Katonda asindika omuntu yali tamanyikiddwa na byafaayo byatali na munnabyabufuzi okujja okusobola okutangaza abantu n'okubazibula amaaso wa Uganda gyeraga. Amannya si mawanvu nnyo. Robert Kyagulanyi Sentamu.